Kale tuli ku lifestyle nsubira muri bulungi nyo obulamu bugamba ki Rose Construction zili omusanvu munana munana kinana munya nsanvu mwe mucyenda mutano bakola ku byokuzimba kwa plan za manyumba n'ebirala banonye link up them muzimbe waso Emmanuel ku Facebook like nga following n'ebirala tutesize nga ibitunyumiza ko bimanyi ebyettaka plots wezili jangu mugembule milioni 10 15 2 wezili mu bitundu ebyenjawulo kakati etasi mebulajiwa na ye omuntu kasajju kila ndi guwa muleta aba muntu mulungi omwana omwana manyikidwa nga Patricia Nabakooza gwe bayita the queen of ghetto ono mwana nga fo kumumanya obulungi twamanyira mu project emanyikidwa nga City ya Rose ye mwalo omu bwati eyali mu project yo nga muto nazi na mazina ensi ne mwagala for her being an outstanding person nabira mugezi nabira consistent nasoma nataswaza family ya ba triplets avuddeyo kumbera mwalika nakusundaba kulanda bana fa BBS avudeyo nadinavayo na yebaza Edith Samsuza Kenzo namwe bazolobula mbwaba wadde ne kubuli yabalaga ebalwa jawandise ajiwandikide Kenzo ngamuita papa sanisha nyebalwa jamuandikide amugambe dia papa Edi Kenzo ene bale kwa Patricia nagama you have been and still a blessing not only to me but to all of us. You have guided and directed me in not only good but perfect and righteous way. I'm what and who I am because of you. You and your kind heart. I'm forever grateful, thankful for whatever you have done and still doing for me. I can't thank you enough, unless praying for you to live long than you expect. May the Almighty reward and bless you with great work of your hands. I'm so blessed and proud to be part of you, Papa. I'll love you forever. Yes. Omwana omwana mugambe kyona kyendi. It's you. Singa teyali gwe Kenzo n'omutima gw'omulungi. Singa siri kyendi. Sikwebaza kuyamba nze. Wabula nkwebaza kunyamba ne bannange. Abasuka mu kikumi. Bozimbi mu Triplets Ghetto Foundation. And indeed Kenzo akikoze. Bana abaana foundation yaabwe yonna. Eva ku Kenzo kubakkiriza kubateeka mu video eya City ya Rose ya going viral ne batuka kuba nga bagenda ku platforms ez'enjawulo ez'ensi yonna BET bigibiki zonna Grammy stages ze bagenzeeko. It is because of Edi Kenzo. Kitegeeza omuyimbi omuyimbi w'ekipindalo ow'omutima omubi nga bwe bamanya abayimbi afa abawana batangaliza teyatadde baana bano. But Kenzo being a good guy yasobola okubanga abateeka wano we bakola ki we bali and indeed akoze omulimu gw'amaanyi. Kenzo abaana bano abaleese era abaleeta ne batandika nga ka triplets akatini kati yafuuka foundation eyetengeredde eyina amaka eyina buli kimu eyina abaana abasukka amakumi ataano beerabirira balina ono omuwala omupya gwe bayita bamuyita fa Nyangoma kati yaliwo n'ono omwana omuwala ghetto girl ono Patricia City ya Rose Nabakooza mutuufu afusemuola avunaanyizibwa so fa tumusubira okutambulira waali akola ku BBS awo mpolampola a promoting ebintu bya Holic Pads akulanga ambassador wa projects ezenjawulo mu muzimbe akole brand nungi koza ina following ya manyi ata inspiring abana bangi nyo so binapera bero bidanga attribution ziri ku Edi Kenzo kweziva so katainza kumwera bila aina kana change na masu nokubanga muteka mu kone mu ife byenjawulo kwanga video za Kenzo singo nchizibu Kenzo kola video nya obasatu ngate muri mu video rapide mbana ba triplets kubanga Kenzo na triplets tebaina njawulo Kenzo na triplets beba mu watch together. So thank you so much Edi Samsuza for this. Now mwana avudu no manati Kenzo ye bulichimu mugulamu uwo ye bale we bale kuchilo uwo zako ye no kumusabile mikisa bukole biruji bakusabila mikisa mkanyakula bagai kufuna sente gai kufuna diru kumbe binobi na viva kusara wana zibamuwa big up.